ateeka enkaako ku ndago era yakutegeezaako bakubagulizaako ng'oluggi lw'ebibo ti wano wandibaawo munnange ogwavudde ogwaba mukunya kale mu mbeera eyo naawe otegeererawo kubanga kwotegeerera nti akatale keetuuze bwe kulaba eyagenze n'ebyayi ng'ate adda n'omunnyo wakomawo n'omunnyo ggulu n'olyoka otegeera n'omanya gulinga muwagajjo gwa nvubu enkulu n'entoto yawula naye olukembo olugimu olulabira ku lukoda kyenva nange mbagamba nti ebikolwa bino bye tukola ku lw'olulimi Oluganda bye biriyamba abo abalisigalawo bwe bali baba birabye ti nabo wamma bateekeddwa okukola ekintu kyekimu okulwanirira olulimi lwabwe luleme kugenda lutyo luleme kuzikirira nga bo wamma tebataddeeyo mwoyo okufaananako oli munnange asota lumonde w'embwa weewaawo olw'okuba nti ekideede oba kalaabirizi bwe liba nga lifunye ekyokusuula mu ndyanga nakyo tekirwawo kwolekera kyansiira oba ekisite nange kantandikirewo waliwo ekigambo ekikozesebwa ennyo ensangi zino mo nti oyo ali mo mu kukola ekintu gundi oyo mu kubba ali mo oyo mu kuyimba ali mo ekigambo mo kitegeeza ki ekigambo mo kitegeeza omunwe ogukula ogumu ku lukolokombo olulamba oba ekiramba kale omunwe gumu bwe guti ogw'ettooke nga gukulimba mu Luganda tukiyita mo kiggwayo nti momogge kirina amakulu amalala ekitabo Lulasanga yekaawo era kinatera okufuluma naye ekigambo mo otegedde amakulu gaakyo agasookerwako ge makulu ago olw'okuba nti nno akatambi kano kagenda kwetema kansiibule nebe kukola kawanvu naye ekigambo mo kitegeeza ekyo kyogere naye ng'omanye amakulu gaakyo nti yeefuddemmo mu kukola kino omunwa ogwo gwa muzizo teguliibwako mukyala ng'akyazaala bwe kityo bwe kiri abalungi ebigambo maluma tegaggwa mu kamwa naawe obyeresa bweresa nga embwa bwe yeresa enseko kansiibulire wano nze Munabusiro.